Mu mwoleso gw'abalimi ogutegekeddwa ku ggombolola y'e Rwanda mu ssaza ly'e Kkooki, abalimi ssaako ne bakiyunzi ky'eddagala ly'ebirime boolesezza awamu n'okusomesa bannarakayi ku ngeri gye bayinza okulwanyisaamu ebbula ly'emmere awamu n'okusimba emiti ng'ekyokulwanyisa ekyeya ekyasazeeko eggwanga lino. Omulimisa Medi Kanyike bw'abadde ayogerako ne WBS ategeezezza nga bwe kitutte emyaka 71 okuva enteekateeka eno lwe yagungibwawo ku mulamwa ogubadde nti embeera y'obudde ekyukakyuka era n'ennima erina okukyuka. Olunaku luno lwateekebwawo okulabika nti bamanyisa abantu mu nsi yonna nti eriyo abantu abatalina mmere, ate era okwongera okulaga nti waliwo obwetaavu bw'okubeera nti tuba n'emmere ku musingi gw'amaka, ku musingi gw'ebitundu mwe tuwangaalira n'eggwanga lyonna n'ensi yonna. Charles Katabara, omukwanaganya w'ekitongole ekya Community Enterprises Development Organization oba kiyite SEDO, ategeezezza nti ekyategesezza omwoleso guno kwe kwolesebwa okw'ebika by'emmere erimwa mu ggwanga ssaako n'okufunisa emmere emala mu buli maka mu Rakai. Omulamwa gwaffe omukulu kwe kulaba nti amaka gafuna emmere emala ate nga yakiriisa, ne tuba nti tetulya buli kutuusa mukolo naye ng'emmere gye tulina yakiriisa ate ng'emala. Ekitongole kya SEDO kimaze ebbanga lya myaka 15 nga kiweereza abantu b'omu Rakai. Medi Kanyike awamu ne Yasin Lutaya, abalimisa e Rakai bakubiriza bannarakayi okusimba emiti ssaako n'obutalima mu ntobazi awamu n'okukuuma amazzi. Tukozese obukodyo oba enkola eziyamba bwe tuba tulima okutuukagana n'embeera y'obudde ekyukakyuka. Byebiriwa tusimba emiti, tubikke ettaka lyaffe, tuleme kulumba ntobazi kuzirimamu, tulabirye bulungi ettaka lyaffe lireme kukuluguka, kuba ettaka bwe likulugguka obugimu bugenda, tewali bugimu bunaabaza mmere. Ettaka eryo ligenda lirumba amazzi ate gye tusenamu bikko ne gaddugala. Ettaka eryo terigenda lyokka ate tukuume n'amazzi. So wansi w'omulamwa guno twagala kulaga bantu nti ffe na tulina obuvunaanyizibwa okukuuma obutonde obulungi tusobole okulabika nti emmere tugiina. Nga newankubadde olunaku lw'emmere lwakuziddwa mu ggwanga lyonna awamu ne Rakai, abantu abawera batondose ne bafa olw'enjala nga newankubadde gavumenti ng'eyita mu woofiisi ya Ssaabaminisita yabadduukiridde ku mmere, bangi ku bo baategeezezza nti teyabamaze awo ne bongera okusaba gavumenti okwongera okubajuna n'ebyokulya nga bannarakayi tebannaba kuggwaawo. Alipoota eno ekkuŋŋaanyiziddwa Pascal Tabe ku WBS TV.